Mukama chukubadide. Atasi sabre tukema tumukama chukubadide. Mukama akugazize nsalo. Na kongela kubiyoba deto ina. Banae mukama yebale. Yewe deo tuwa sise. Nize. Nasoka kwa mukwano kwa aneti. Nga sise simumani. Kwa echambeza mukwano kwa aneti. Brother wange ya muamanda. Nga nina mzee wange kumutima. Single mother muyinza okundaba ne njogera ekintu mwenna ne mwewuunya. Ndi single mother ow'abaana 12. Naye nasigaza 11. Omu yafa. Nina abalongo peya 2. Nakato ne babiri. Nemba ne kato ne babiri. Naye nebaza kato ndoloza de geyampa. Sifaye ya de. Omusajja yandeka nengamba mukama nja kulabirira abaana bange mukama wange musajja yandekera abaana 12 ogansinga kyakkola sina maama sina taata bonna baafa kuba taata wange ye yandeetamirira nga taata ngeba tofaayo tujja kubeerawo taata nafa ku covid eyasooka naye maana yagwana yabasa n'obuzibu okufa n'eyazaalibwa naye nga nsaabumanyi fe bamala banjagala batengeza abatudde wano fe tuli bamulekwa saabaavu ate saabagaga ennyo kuba sitaafu yatulekera ebiti betusobola okujjamu miliyoni nyamwezi naye baganda tebasobola kulaba owobeera mwavu nga n'ekikumi tebasobola kukikuwa nga n'ewaka waali baagala ofeekwa nagamba mukama anagewa n'abaana nebwesikaga balaba baagala obaviire ewaka nabagamba sina kyendaga n'abaana bano ekyomukisa omulungi nefuna eyanyambako abaana mukaaga nesanga sise namugamba sise muganda waine emboozi gyeyanyumirizaako naye nange nyamba banaye sise nasooka nemuta neŋŋamba omukato yamyuka bwakitangobe naye sise yanzigabiriza nambuza mukwano kikibuzibu ki namugamba sise omwana wange bwafuka azirikira omwana nakugamba maama omusulo gugaanyi sise naŋŋamba genda omuleete neŋŋenda nendeeta omwana banaye bw'oba n'ekizibu n'ensonyi zidda wali nagamba omwana weyambule olage sise enzaala gyenakuzaalamu omwana neweyambula yazaalibwa ng'omutayirire naye nga simutayirire n'aba n'akatuli akafuka nga kaleeta butundu ng'omwana ayinza okuyimira for almost essaawa namba ng'afuka naye nga nakigumira olw'ensonga siina ssente nga mugamba goma tujja kufuna naye sise olwamulaba sise yaŋŋamba akubuulire kukyendaga siyinza kusirika sise na nateka ku laifu n'agamba bannanga abayamba muyambe naye omwana ali mu mbeera mbi emulago nga baŋŋamba nti okujjanjaba omwana ono olina okwekakasa ng'olina ssente kuba ekitundu ekyo kibi kitana omwana wo ayinza okufuna obuzibu obusingako awo naye bannaye musaawo eyo sise yasondera ssente ezisukka mu kakadde neŋŋamba mukama katonda musaawo emu bweti kuba zaali 12 twabaawo saawo emu nga tufunye ssente ezisukka mu kakadde neŋŋamba nzaani bana naye nebaza katonda omwana wange basa bamulongoosa longoosaako kuba si kyonna nti balina kirongoosa mulundi gumu basooka ne bazibukula akatuli akafuka nabanga susu ayitawo bulungi kaakati ogwomukaaga mu wiiki esooka tugendagenda bamulongoosa era nja kuyita sise nga tuli emulago tugendagenda bamulongoosa bamukole opa gundi yonna eggweyo naye nekakasa sente zonna zinakola ku mwana twazifuna era tuziyina bwengulako eddagala bwengulako buli kimu banaye sise mukama kikubalire kuba omulala abyesigaliza n'agambo sijja mumuyamba nze sise talina bwampita
n'ewaffe tamanyiwo banaye abantu aboogera nti sisa ajja kubantu sente sisa takujjako yadde ekikumi era sente yazimpeera mu kamera era bamuwayiriza banaye bamuwayiriza sisa ateerako data ku ssimu ye n'akunoonyeza obuyambi nga talina era bamwogerako ebigambo naho mukama ajja basasula Thank you. Banyamane basebo, abaddako nyala tujire mangu Madam Priscilla. Madam Priscilla yagenda banga dako. Tugenda banga tusambya sarako. Taina manyi bulungi. Era gena banga yogerera no banange. Saba tuwulize nnyo. Abemikwano mutusonyiwe omuyo ono munaffe alina obuzibu bwa kansa naye nga obuyambi obwasooka era yabujja ku peegi ya Pretty Cisse nzizenga okumwogerera naye naye alina omumwa ogweyogerera amannya ge ye Priscilla nani ye Priscilla Nabunya omukyalo ono avira kamuli naye nga alina munafe omukadama at followinga era ya mtu connecting ako senga next search ngawe mukimanyi na musindikira transport era Priscilla yali azawe mulago okwongera aba mu checking kulaba nga kimye malam siza basebo ne banyamu bampita Priscilla na bunya nebaza Pretty Cisse. Pretty Cisse ya nyamba nina omuwala gwe nali mpeeza naye ebukalango ng'ansaba naye katuyo kadamu nali mu gurupu y'abakatuleki nga nsaba obuyambi eriye yavaayo oba yayogera ki nentandika okaaba kyankuba wala mu gurupu nenvaamu saategeera nti ono lyo kadamu yalimu eyo gurupu nankonectinga kusisi nga tangambye kusisi nankubira essimu nangamba kamaama oli otya nemugamba jengire mugamba gwani nangamba nze sitomanyi naye njagala nkuweko obuyambi nemugamba tewali tabu nemugamba ndikamuli naye nimukujja ofuna kimo wange nangamba tewali buzibu naye nalusipinga kimo kusaawa kumi nebiri nandagira omusaa namusaa ku kibanda kyaki chaneti so nemulaga ekyenda nti nfulumira ku lubuto nemulaga ekyenda nagamba tolimba oli mutuufu nakola live awo mangu mangu menakwe yakola live nga onange kwendi nembanyonyera ekizibu kyange then after nali mpulira bubi nemugamba nsaba omalirize nze kanebake nebaka ku bisambuwe naye nagenda okuva ku live nga sofa nali nfunyeko 1 million and above ate mweyo milioni nefunako omukyala bamuyita mama miracle sente ezisinga yali aziyisa ku ssimu ya Cisse Pretty Cisse I want to thank you so much for being a good person for loving Soga me Priscilla thank you for everything ne transport yandese bambye yamumpade I came yesterday that night nangamba jangu kubanga ekiseera ekyokuzaayo ekyenda kyatuuka naye sina sente banaye munaatusonyiwa bamikwano obulumi bubaawo naye ate mu bulumi mwe mubeera essanyu tomanya bya Katonda by'abaana aleeta munange obuyambi tuzenga tubufuna naye ngawe mumanyi okutreatinga kansa si kintu kyangu buli kaseera kiba kyetaaga sente empitirivu omwana ono akyalina okuddayo okumutreatinga okulaba ng'ekyenda bakizaayo mu shape yakyo wekibeera asobole okubeera ng'afuluma bulungi tubadde nga tufuna obuyambi okuva olunaku lwe yasooka okulabikirako mu kamera era n'obuyambi obulala abadde nga abulisivingiranga ku ssimu naye bingi ebitwala ssente buli we baba basindise yeetaaga obupiira obusobola okukavalinga
abintu biri ebiba biva mukitegedde kuba afulumira mu lubuto aba yeetaaga obusawo twafuna omwami omu yesterday but one I was in Kamuli at home and your mommy yava ku page ya PTCC is called Mommy Ivan from UK yangambye kusira nakomyewe Uganda na inakuleteddeko colostomy bags zino bags zigenda mu my feces zigenda mu poo. I want to thank you so much Ivan Chris for loving me. Mama Miracle, thank you for loving me. Ne baganda bange banyinaze besinka nyolwa lero. Mwebale kunjagala. Sise nkwagala nyonyonyonyonyo mwebale kunwanira mwebale kundeta wano. I'm so glad. Ate maine kansanja muona lwa kubanga aluma. Ali mu challenges nyingi ngo mwebale. Thank you so much. Mwebale nyo mwebalire ddala.